Mukwano gwange ow'obuwala, maama oba n'oyo gwe mbadde nsuubira okukwana, omanyi ensonga lwaki abasajja bonna bobadde obeera nabo babadde nga bakulekawo? Toli mukolimire, teri n'omu yakuloga, naye ensonga lwaki babadde bakulekawo ebikolwa byo by'obadde okola bye bibadde bikulesaawo. Nkwaniriza olwaleero tugenda kubyogerako. Subscribinga, likinga, commentinga wano ku Dero Life Coach era nga ge mannya gange. Ebintu ebimu by'obadde okola ebisinga okuleetera abasajja okudduka, ekisooka kitugenda osookerako olwaleero kye kino: obutamuwa space, obutamuwaamu kabanga. Buli waaba nga alina gy'ali n'omubeerako ng'olinga agamba mbu alina baaliko, alina baakwanye walala, ogezaako mu followinga, okebera essimu ye buli kaseera, oba kwegamba tomuleka, tomuwa kye bayita tomuwa ddembe, oba okebera essimu ye, obeera omutambulirako, abantu b'omusanga nabo omubuuza oyo ani, oyo gundi ani, oyo bamuyita batya. Ekintu ekyo si kirungi. Bw'ogenda mu maaso n'okikola, omusajja naye ayagala n'abeera nga tali nga gwe batadde mu kakomera, ng'amusibidde mu kakeegi. Yandiyagadde abeere nga awulira ali free, asobola okwetaaya, asobola okwogera n'omutina gw'ayagala, asobola okubeerawo essimu ye nateeralikambu essimu omukazi agenda gikwata, asobola okuwulira eddembe yonna gy'aba atambulidde nga takusuubira kuba nti omutambuliddeko. Kyova olaba okumuwa kye bayita ka space kirungi, kimuyamba okulowooza mu ngeri ey'enjawulo, era ekyo nakyo kimuleetera okwagala. Kati gwe bw'otakikola aba agenda kuddukako munnange. Ensonga ey'okubiri, abakazi bw'obanga okwana omuwala mu ntandikwa, yeeyisa bulungi, buli kimu akikola nga kintu kiri perfect, abeera muwa omunyo gy'oli. Ebintu by'obadde osuubira, ebimu aba akusoma na busomi maaso ga yagala kino, n'akola, n'afumbawa, n'afumba ebintu n'akuyiyiza, oba oliawo akuleetedde kino, oba oliawo n'akuyiya, neyeeyisiza ddala bulungi mu mbeera nawe ez'owulira nga zeezo z'oyagala. Buli kimu ng'akikola nga bw'okyagala, takuboggolera, takola ki, ayogera na ddoboozi kakkamu, okitegedde. Bw'obanga olina gy'ogenze akuwa ekitiibwa, naye ebbanga bwe lituuka ng'amaze okufuna ebintu byo, abakazi abamu babikola basobole okuba nga bafuna abalenzi abo be baagala oba abasajja abo be baagala. Naye bwe bamala obbafuna ne babeera nabo bbanga ne litambula, kati ebintu bye baakola mu ntandikwa, ebintu bye wakola sisita mu ntandikwa ng'ofuna omusajja oyo, ate n'ogenda obivaako n'otandika okukola ebintu ebirala, n'otandika okukozesa ekigambo nze ndi mukoowu. Omusajja luli wamukulisangayo, wamugjangamu ku ngatto, ne kato kyayagalira ddala bikola mbu oli mukoowu. Emmere luli wamubegeranga emmere ng'agisanga eyokya, kati ogireka n'ennyogoga. Bw'aba akubuuziza ku mmere omugaa yiyo gyesenere, tolina mikono. Omanyi n'omuwozesa engoye mbw akuyambako, omufumbisa n'omufumbisa ennaku ezimu, okitegedde. Naye nga luli tewakkirizanga akwate ku kiki, akwate ku ngoye, tewakkirizanga akwate ku kambe mbw yeewaatira. Kati ekintu ekyo sisita wange kyolaba kyoli mu kukola essaawa zino nga wava ku kiri kye wakola mu kusooka, kitegeeza ekintu ekyo kigenda kuba omusajja oba boyfriend oba musajja agenda agamba ono naye anoonya omukazi omulala, okitegedde. Kati ekyo kijja mugoba, tokikola. Bw'obanga weeyisa bulungi mu ntandikwa, sigala weekuumire mu mbeera eyo gye weeyisaamu ng'ofuna omusajja oyo. Byonna bye wamukoleranga sigala ng'obikola, kubanga ebyo bye wakola bye byamusikiriza okwagala, ate era bye bisobola byokka omukuuma n'osigala nga okyatambula naye mu relationship yammwe oba mu bufumbo bwammwe. Ebyo byokka bye bikyasobola omukuuma. Ne bw'aba alina gy'alaze, teri muntu mulala asobola muwugula, kubanga ebyo ebintu bye wakola bye biba bimuzza. Olw'okuba aba akyabyagala obbifuna, talina gy'agenda kulaga, ajja sigala ng'ali naawe. Abakazi ebiseera ebisinga okufuna omusajja omulungi tekimala, wabula aba ayagala afune omusajja
omusajja tugeze agenda okukola ebintu ebyenjawulo, agenda okukola bwati, naye ate ekyo si kyekikyamu. Okufuna omusajja omukozi si kibi, okufuna omusajja omulungi si kibi, kirungi, naye kasita kigenda beyond. Basaba ebintu bingi, basaba ebintu bingi, nasaba njagala kino, njagala kiri, njagala kino, okitegedde. Kati ebyo ebintu ebyo bingi byasaba omusajja, abasajja bamu abatanabyafoodinga, ye namulaga nti anyiiga bw'aba tabimukoledde, nanyiiga njagala kungulira simu zino eziriko ze miliyoni 4, njagala kungulira, okitegedde, jjo bwongulira gye njagala. Namubuuza oyagala kukola business ki? Namugamba nze njagala kukola, tugeze namugamba njagala kukola supermarket nga gyeyagala okukola. Namubuuza lwaki oyagala kukola supermarket? Nti nze gye njagala, okitegedde. Ebintu nga bingi. Omusajja bwe bimulemerera okukola, akolako byakola. Ebintu ebyo bwe bimulemerera, omukazi atandika omuyita lezi, musajja munafu, atandika okomplaininga. Ate jjukira ebintu by'okomplaininga bigoba abasajja. Buli wotandika okomplaininga, otandika okuyita omusajja nga bw'ali lezi, ebintu ebyo bimunyiiza. Ayinza obutakugamba, ayinza obutakikulaga, naye ebintu ebyo byokola okukomplaininga olw'okuba ebintu bimulemye, byobadde omusabye ebingi, omusabye essimu, omusabye emmotoka, omusabye kino, okitegedde, bimulemye, oba abikola mpola, bitambulira ku sipiidi y'omuntu asobola okuba nga agenda bikola naye ng'atambulira ku sipiidi ye. Nagaa kamale kino, kamale kino, nkole kino, kamale okugula wano, tuzimbe wano. Kati ate gwe oyagala supermarket, omuteeka ku pressure. Ekintu ekyo kigobera ddala abasajja, era buli wabeeraawo ne yeeraliikirira nti ogenda complaininga ku lw'ekintu kye wamusabye n'atakikuwa, tolowooza nti omusajja ogenda musigaza, osobola obeera naye okumala ebbanga ettono. Tugenze ku kintu ekirala. Omukazi waliwo wabeera nga tayagala kwogera, nga toyagala kwogera kikyotegeeza nga tokyogera. Bw'oba olina kyotegeeza omusajja nga tokimugamba, nga gwe omusuubirayo okusoma ebirowoozo byo ategeere, ng'oteekako okola feesi ez'enjawulo, nga gwe kyofaako oyagala ategeere kyoyagala, wabula ate nga tokyogedde. Omusajja si mulungi nnyo mu kusoma birowoozo byo bw'oba toyogedde kyakola ki kyotegeeza, era gy'abeeraawo bijja mulema. Ate ku lunaku bw'anaaba nga tasobodde kutegeera kyotegeeza, ogenda nyiiga, ogenda tandika okwekambuwaza. Lwaki? Kubanga alemeddwa okusoma ebirowoozo byo. Abasajja tebaagala nnyo muntu atasobola kwogera kyategeeza oba kyayagala. Olina okwogera kyotegeeza, omusajja n'akitegeera n'akikola, kubanga bo tebali sophisticated nnyo, tebali sophisticated nnyo nga bakazi, nti ye ekintu kyayagala akikugamba. Kati naawe akusuubira nti bw'oba olina kyoyagala ogenda kimugamba, oba obadde olina kyotegeeza, teweetaaga kuteekako feesi za njawulo, kumuyimbira buyimba. Gwe just yogera ekintu kyotegeeza, asobole okitegeera, asobole okuba ne solution, asobole okumanya kikyazzaako kyaba kyalina okukola. Then ekintu ekirala, basisita baffe kye babeera nabo abamu, abakazi kale abasinga kye bakola ne kigoba omusajja. Omusajja buli wayogera ku bintu by'okwegatta, nayogera ku sex, omukazi alina engeri gy'amugamba sex biki si mukwano, naye nga kyolina okumanya sex oyo omulaba azanya ekitundu kinene nnyo mu bufumbo oba mu relationship yonna gy'olina, oba oli mukazi oba oli musajja. Sex kintu kikulu, relationship kwetambulira. Kati gwoba oli eyo munaye nga tokimanyi nti sex relationship kwatambulira, ku sex relationship yonna kwetambulira, oba bufumbo kwe butambulira. Bw'obanga olina kye bayita bad sex, okitegedde, ekyo osobola okikolako kubanga skills eza sex bayiga njige. Teri muntu azaalibwa ne skills ezo mu mutwe. Oba olina okukola research n'ozikolako n'oziyiga, kubanga omusajja bw'anaakuzuula nti olina bad sex talina kyagenda kukola, ajja kudduka. Ate gwoga musajja namukolera buli kimu nembeera naye neera n'amala n'akola ki, nandekawo. Ekirala, osobola okuba nga obowa
mu buliri ng'obowa oli bowling. Omukazi abowa teri musajja amwagala, ojja muleka yakole byayagala fine, amalirize byayaga bw'alina omaliriza, naye era tekigenda kujjako nti tobowa, ogenda sigala ng'obowa kuba tolina kyokoze. Akusuubira okubeera active in bed, akusuubira okubanga at least oli creative. Tewali woza mbu ate bino sibikola ate biri sibikola. Bwe mubanga muli mu bintu bya sexy, omusajja akusuubira okubeera ng'oli active mu bintu ebyo nga tobowa. Akusuubira okubeera ng'olina oli creative, yiga ekintu ekyo kikoleko. Bw'onaakikolako omusajja agenda kuba talina gy'alaga, asobola okugamba ate kino ate kiri, naye olw'okubanga tobowa mu buliri, oli creative mu buliri, oli active mu buliri. Ekirala olina ekirala ne buba skills ezimu kale tonaziyiga bulungi, naye oli mwetegefu okuyiga skills kuba kati jjukira mubondingira mu buliri. Bwe mubanga mu relationship abamu bagamba tukwatagane. Okukwatagana mu relationship mukwatagane ne patanaawo, temukikola nga mugenze kulya oba mugenzeko out, tekiriiwo ekyo ekyakubondinga. Temubondinga nga musimanyi mugenze mu kibanda kya sinema gye mubondingira, temubondingira oba nti mugenzeeko out mu mazina, mubondingira wa mu buliri. Buli mubeera mu buliri oba obusobola okubondinga n'omuntu gwokola ki gwoyagala, feelings zikula, chemistry akulira awo. Takulira mu byakulya byennyanja, takulira mu kugenda mu kiraabu, takulira mu kugenda simanyi mu shows oba concerts, akulira awantu awa mu buliri. Buli we weegatta n'omuntu gwoyagala kiina engeri gye kibakuzaamu feelings zammwe ne chemistry ne yeeyongera. Okitegedde? Kati bwoddira sex n'omwawula ku relationship obuuza ate tubeere ate omwagala ate toyagala mbu ate akole sex naawe, oyagala okiwa obudde, oyagala omuwanvuye, oyagala otandike nga mugamba ate leero siri mu mbeera, ajja gumiikiriza leero n'oluddako ajja kudduka, ajja kuba talina kyakwagaza kubanga sex azanya omulimu munene nnyo mu relationship ne mu bufumbo. Ekirala abawala kyemukola ne kigoba abasajja abawala abasinga mwogera nnyo, olina omusajja ono ate buli kaseera obeera oyogera ku musajja mulala, oli omusajja bw'ati, oli omusajja ali. Okitegedde? Obunyumiza omusajja gwe wali obadde naye oba oli constantly oyogera ku basajja abalala, ogezaako okumukompeyalinga n'abasajja abalala oba abasajja abamikwano gyo, babba bamikwano gyo, ogezaako okubimuteekamu omukompeyalinga buli kaseera oba oyogera ku bali wano gundi bawa gundi akola bw'ati, oyogera ku basajja abalala ng'okiremeddeko. Ekyo kigoba omusajja kubanga ekyo directly oba attackinga ego ye. Omusajja yenna oba afaanana atya, oba mumpi oba muwanvu oba mutono oba munene, buli wookola ekintu ekyattackinga ego ye tasigalawo aba agenda kudduka. Kati sister oba nnyabo lekeraawo okwogera ku basajja abalala ng'olina oyo omusajja yena ayagala afiiringa special ng'alina omuntu gw'ayagala. Kati buli woogezaako okumukompeyalinga, okumulaga nti bali abasajja abalala bamusinga, talina ngeri yonna gy'asobola kubeeramu naawe, aba ajja kwesonyiwa. Ojja maliriza omugobye naye ng'ekimukugobesezza ekikola ky'okuza okumugoba buli kaseera kubanga oyogera ku basajja balala mu maaso ge, either kumukompeyalinga n'abalala oba just kuboogerako nnyo mu mboozi zo kyembibiri ng'oyogera ku basajja, either oba be wali obaddeko nabo nga boogezaako mujuliza we muba nga mufunyemu oba akayomba akatono, omujuliza ba boyfriend bo ba ex boyfriend bo obaleeta obamukuba, oba oyogera ku babba b'abantu abalala, oba oyogera ku basajja abalala, oba oyagala mulaga nti n'abasajja abalala bakwana n'okola ki. Kasi buli woogezaako okukimuleetera oatakinga ego ye directly, aba talina kyakwagaza era asobola obeerawo ebbanga ttono n'atandika okunoonya engeri gyakola ki gyakulekawo era oba omaliriza omugobye. Ekintu ekirala omukazi n'obawala kye batera okukola okubeera nga tubayite ba drama queen. Drama queen abeera atya? Oba obadde okikola leero ogenda kitegeera nti ekyo kyobadde okola kigoba omusajja. Drama queen musobola okuba nga buli kimu kitambula bulungi, naye olw'okuba nga alaba buli kyakusaba
okimuwa mu budde tomusumbuwa tokola ki okoma mu budde n'agamba omusajja ono nga yeeyisa bw'ati okitegedde oba waliwo ekiriwo n'atandika okuteekawo obuntuntu obukodyo obukolomooni obutrapping obukutrikinga obukolomooni obwo bwokola tugeze omukazi ayinza okuba alina kyayagala omusajja n'agaana ne yeekaabya okitegedde ekintu ekyo kiraba okikola fayini ku ntandika omusajja ayinza okiraba nga kiryokke naye gy'okoma ogenda okikola omusajja ajja kugenda ekirala ayinza okukola nga tugeze teyeekaabiza n'atandika okuteekawo unnecessary rudeness okubeera nga yeekambuwaza tewali kiriwo naye n'omusanga nga yeekambuwaza okitegedde tewali kyamaanyi nadda kuliyetinga naddira ebintu ebikadde n'abikomyawo tugeze ebintu ebikadde byali bibadde obanga tugeze omusajja alina byali akoze n'amuleka n'amusonyiwa abitereka kati drama queen kyakola bw'alaba nga buli kimu kitambula bulungi biri byakubawo kati ate ekirala ayinza okuba ye nga abadde akola obwenzi omuwala tugeze nga abadde akola obwenzi kati mu kugezaako kavalinga obwenzi bwe ateekawo buli eri obukadde omusajja bwe yalimu oba esimu na message yamukwata nayo gijja aleeta n'ayogerako omusajja kino n'akibusa amaaso kyovulaba oba ekirala akulyetinga tugeze obukolomooni okukakasa nti afuna attention y'omusajja omusajja ayinza okuba ali bize ali bize ali ku mirimu kubanga era ayagala musajja mukozi asobola okuba nga amulabirira ayagala omusajja asobola omulabirira omusajja asobola okulabirira kisuubire nti agenda nkakuba bize essaawa ezimu naye ono drama queen kyajja okukola agenda kuteekawo obukolomoonio obwo obugundi obwo butriiki obusobola okukakasa nti afuna attention y'omusajja ayinza okuteekawo bintu ebiteetaagisa ayinza okuteeka n'okudisrespecting omusajja in fact ekyo asobola okukikola n'amudisrespectinga naye nga ekyo akikoze ayagala kukola ki tugeze obadde oyogera omusajja abadde alina kyakola omukazi n'alaba nga tumuwulidde n'amukambuwalira n'amuyita amannya getataagisa kuyita oba n'amuyita mu ngeri ejereegerera kubanga okuyita omusajja mu ngeri ejereegerera ne bw'omugamba mbadde ensaaga okitegedde n'omugamba mbadde ensaaga tekijjaawo nti omuyisizzaamu amaaso oba omuyisizzaamu amaaso ye agenda kipuleyinga kulu agenda kwefulamu tekyamaanyi nnyo abadde kasita abadde asaaga naye ekigambo kyonna kyogamba nozzaako mbadde ensaaga omusajja akitwala nga kiri serious senga kikomawo emirundi mingi omusajja akitwala nga kiri serious kitegeeza buli wokola obuntu obwo bukulyetinga drama eri omusajja atuuka ekiseera n'abikoowa n'akowa drama wo n'akoowa okwekaabya n'akoowa okumutega obujogoli obwo bumutrappinga n'abikoowa n'agamba ono drama queen sina kye mwetaaza n'atambula n'agenda kati sister wange nyaba ali eyo bw'obanga ebintu ebyo badde obikola nga bikolera kyolina okumanya ensonga lwaki abasajja babadde bakulekawo ebyo si ddogo kulyetinga drama omusajja teyeetaaga drama unnecessary drama ekintu ekirala ebiseera ebisinga omukazi waliwo ebiseera ebimu weweekambuwaza ne weenyiza n'okyusa muudu omusajja akusuubira okuba nga at least oli happy oli musanyufu okitegedde akusuubira okuba nga buli kimu okikola nga oli musanyufu n'otakulyetinga olw'okuba nga onyiize noga sijja ffumba olwakuba leero oba onyiize muyombyemu oba onyiize omusajja ye asuubira emmere ku mmeeza kubanga sente yazikulekedde kati gwe nnyaba ali ebubanga bw'onyiga n'ebbaawo nawe wakimumanyiza nze nakimumanyiza era bwe nnyiiga bwe tuyombamu sifumba ekyo kyokola kigenda kubeerawo okumala ebbanga naye omusajja agenda tukka ebintu ebyo abikoowe akwate ekkuba atambule akole ki agende kubanga ekyo ekintu kyokola takyetaaga omuyisaamu amaaso okubeera ng'oli weekambuwaza ebiseera ebisinga mu kwekambuwazaku omuvumiramu omudisrespectinga mu ngeri endala ekirala kyozzaako ng'ovudde ku ebyo ekintu ekirala ekyo weekambuwaza olaga buli kaseera oteekako kifeesi omusajja avudde ku mulimu musajja mukoowu akusuubira okubeera ng'omwaniriza naye olw'okuba alina kyeyataakoze
kati gwe ojjayo feelings zo bitekamu feeling nga bagamba okyusa mood ekintu ekyo genda kikola kigenda kukolera naye ebbanga ligenda tuka ajetambula akuleke si dogo ekyo kigenda kuba kimugobye. Ekintu ekirala ekitera okugoba abasajja ng'obadde okikola omukazi ebintu bye tukola tukiitinga naye tetukiitingisa magezi. Omukazi asobola okuba nga alina mikwano gye si kikyamu omukazi okubeera n'emikwano gye naye waliwo omukazi akisussa ng'alina mikwano gye gisinga gyonna mirenzi okitegedde ate gye mirenzi mu egyo gy'alina mulimu abamukwanako ne babeera naye wabula baali bakyamwetaaga ye n'abasitoopinga okitegedde naga nedda tusigaze mukwano mikwano gye abalimu abalala baali baagala omukwana n'alaba nga talina kyabaagaza naye n'abateekaawo ku katebe nga bw'onaafuna tugeze noddira omuntu n'omuteekawo ono n'olinda ono bw'ameesingira apu ng'agendawo waali okitegedde. Kati ekyo bakikola omukazi akiitinga empisa ezo ziraba abasajja tebazaagala naye era niwankubadde obikola ye asobola okukola ki okwefuula mbu tekimulumye akusanga n'omulenzi akusanga ne message ajja kwefuula omusajja yenna omulungi ajja kwefuula mbu ekyo tekimulumye akiplayinge cool naye kyolina omanya obwenzi bugoba omusajja okugezaako okukiitinga n'olimbalimba oyo mukwano gwange gundi mukwano gwange ojja mugamba leero nti oyo mukwano gwange message zakuweereza somanyi za love sweet heart okitegedde omusajja okanyamu matizanga oyo bwali mukwano gwo ogenda kikola kigenda kukolera for a certain period of time naye era ng'omuntu ayagala okubeera mu relationship empanvu esobola ogenda mu marriage ng'omuntu ayagala okubeera mu marriage ye elastinge kubanga okubeera mu marriage yokkayoka tekimala osobola okubeera mu short marriage esobola okubeerawo osobola okubeera mu kintu n'otandika abantu bamu nobasanga bawoza obufumbo obuzibu obufumbo bubi baddira ebintu empisa zaabwe embi ze baakola mu bufumbo bazibika amaaso wabula obwenzi bwabwe bwe baakolera mu bufumbo ne mu relationship babibuusa amaaso wabula banenya ekintu mwe baali nti kino obufumbo bwe bubi abasajja be babi okitegedde naye nga obwenzi omukazi buli waakola obwenzi tekigenda kukyusa bukyusa mbeera ze ne feelings ze eri omusajja gwalina kigenda kyusa yennyini n'okwagala kwe n'ebikolwa buli kimu ajja tuuka eseera nga alaba okuyisaamu amaaso n'agamba badde ensaaga kiri fine kubanga oleda alina essanyu walala abantu batwalanga ekyomuwendo kyovulaba omukazi okuyingiza mu kintu ky'obwenzi kikyusa omukazi yennyini nekikyusa ne feelings ze zalina eri oyo omusajja gwalina kati kyekintu kyewandyagadde okujja mu relationship yo ekintu ky'obwenzi. Tugenze kukisembayo omukazi waliwo ebintu byakola naye engaginga mu kyebayita power struggle ayagala okulaga omusajja nti ali smarta mugezi okumusinga omukazi natandika okukola komplimenti nga zaagala okulaga nti ono omusajja kintu kino kyagezaako okukola ye alina solution esinga eyo agezaako okulaga omusajja nti tugeze agezaako mudraginga down nga omusajja ne bwaba afunye ng'alina ekintu kyawanguliddemu batugeze oba success ng'alina ekintu kyakola baba bamukuziza ku mulimu kati omukazi ono ali mu power struggle agezaako okuki undermininga n'alaga nti ekyo si kyamaanyi agezaako kinafuya ekintu ekyo nakyo kirina engeri gye kyatakingamu ego z'abasajja. Ekirala kugezaako bwe baba nga balinawo oluyombo omukazi agezaako okwagala okuwangula oluyombo agezaako okulaga mbu yasinga okitegedde ekintu kyaleese kyekituufu okugezaako nnyo okuprovinga omusajja nti kintu kyokola kyekituufu omusajja ne bwaleeta ensonga ye ogiteeka bbali okitegedde gwe n'ogamba nze kino kyenjagala ebintu ebyo bigobera ddala abasajja era bw'oba obadde oli eyo ng'omanyi nti ekintu kyokola kirinoma abakazi abalala bonna bakikola gwe tofaayo nakuyomba na bbaawo tofaayo nakumuyisaamu mpi okitegedde bwe mba muyina ekintu oyagala omulaga nti kino gwe kyekisinga oyagala atambulire ku ekyo kyoba otaddewo ng'oli eyo ng'omanyi nti ekintu kyokola kirinoma abakazi bonna bakikola ekintu ekyo kyekimu ku bigoba abasajja asobola okubeerawo ebbanga naye bwe kisukka atuuka ekiseera n'aba ng'abikowa naye ng'ayagala omukazi alinomo asobola okuwuliriza ideas ze n'azitambulirako
kuba buli muntu ayagala abeere nga awulira okubeera special eri omuntu gwayagala. Buli muntu oba mukazi oba musajja, buli omu aba ayagala awulire nga ali special, awulire nga ali appreciated olwa points z'abawaddeyo. Naye ate omusajja kimunyiga nnyo okulaba ng'alina ekintu kyateekawo naye nga omukazi ogezaako kiraga nti ekikyo kyekisinga okwenyigira mu kulwanira obuyinza, ogezaako kontrolinga omusajja. Ekintu ekyo sisita wange nyaba ali eyo kireke, kubanga bwe kijja goba omusajja oyo gw'olina kiyinza obutamugoba kati naye ng'essaawa yonna kijja kuba kimugoba. Tebaakuloga munnange, ebintu ebyo byolaba ebyo bintu ebadde bigenda mu maaso mu relationship yo, bufumbo bwo si ddogo, wabula ebintu bye twogeddeko ebyo bye bimu ku bibadde biremesa, bibadde bikukyankalanya, bibadde bigoba abasajja. Era gwe kyolina okukola kiri ekikimu, weetereeze relationship yo, ebyo bye twogeddeko obijjemu, relationship yo esobole okugenda mu maaso. Teweerabira okusubscribinga ku channel yaffe Dero Life Coach, commentinga, likinga n'okusharinga.